Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo, nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nsaba twejjukanyeeko ku bino nabyo ate tubimanye. Obadde okimanyi munnange nti amannya g'ebika agamu gagenda gafa, so nga ate okufa kwago kuba kwoleka kufa kwazimu ku mpisa zaffe n'obulombolombo ko n'ebyafaayo byaffe nga Abaganda. Kale laba olwaleero nkuwa amannya gano n'ebigakwatako omanye lwaki watuumibwa erinnya eryo. Ntandise n'erinnya Ndasiwa. Erinnya lino lya bawala era nga liva mu kigambo okusiwa. Okusiwa nno munnange kukozesebwa mu lulimi lwa kuyiisa mwenge, ng'omuntu addira omuwemba omusiike gwe bamaze okusa n'aguyiwa ku mubisi, olwo n'agutabula n'ebibatu bye gunoge bulungi nga tannagubikka ogufuuka omwenge. Munnange nno Nasiwa wandigambye nti litegeeza okulunga omubisi n'omuwemba omuse. Eryo nno lye linnya Nasiwa. Abange, ebyo nno osiibisuseeko awo, wabula munzikirize nzire Ennabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.